tu omulangira joko omusajja nja sabiguli kyetwetaaga kirimuye naye dadi mazima okikolootya kwenoomalako olunaku ng'olinaffe wabula byokola byanjawulo sebuli ntabiro lya ssanyu olina emikisa gyaffe oba yakuwumba atya mukama si ku birungi byosuza ffenna tukiraba ne tukusasira okikolootya mulangira yeggwe byonna yeggwe byonna walimu buli kimu ensi kyeyeetaaga unabudu mulangira yeggwe byonna Sebo katikiro olubiri amawulire amasimu amafiina omukyalo mulungi ow'embogo kano kamwe bamami bamafiina oli mukyala nagwana banange omukyalo mulungi ow'embogo ebirabo byaba n'abaana kyakoze yesalo akati yabo nkuyiyeemu eggaali asiimye kulwebiro bibino webale kuzaala baana webale kundabirira webale kunjagala uli musajja owamanyi abako mukyala owamanyi tugende embalage ebbaati wetulire seno surprise wakitegeddeko kinakikola olaba nange katikiro sakitegeddeko kakati olindeko Yeah.